Nze waso Emmanuel, mujebaleko jemukwa saganya, nsubira muli bulungi. Obulamu bugamba ki buli omu gyowangalira, webale, akadde kootuwa. Tubagala nnyo, that is the case. Rose Construction zekola kubya kuzimba 0788894 795 obwokitegeera. So, connecting on the Rose, mulake nti mwena kyemukola ekiddakawo. Kale, nabagamba bino ebintu buli kye tuliko. Chaku, we are trying to struggle to make sure nti mubeera updated. Nadala ku bintu mwale mabali stranded ya nadala bali ebweru. Chema nsobodde okufuna nti babuulira naye nammwe mwetekemu amaanyi mwongere okukola ki okunoonyereza oba kitegera. If I tell you something kino kigenda kubaawo, take your time nawe otekemu amaanyi obuuze. Kigenda kubaawo kitalimaga munsinga ne connection mwe muli bwerwe. So ebintu mubimanyi ate bikwata ku bulamu bwammwe. Ochitegera. Then, hawe kutumeguli. Abana fabe Oman, waluwa mkubana, obamu wano, obamu wala, yangambe bwati, andi muulize onyo wano. Ina munali Omani, connecting gana ye. Bampa de namba ye simu eneri, +9 6 8 9 5 8 9 7 4 7 6 E namba ya simu yo baba ngambi kakama gomkone connectinga naye omwale okusabwa yangambi yo omuku bali munteka teka za bagala okuva e Oman nangamba bino wamanga mumkube ku namba eyo oba musindike ko message muongere mbuje na mwebisinga kawo bato okusabwa ku yangambi bali abana 10 mwabiri abali ready abaina tiketi ze nyonyo rede. Na iwa bagambi flight, ebula mwa batu 10 ago. Ana, momani. Flight ebula kwa batu 10 ana, mukonektinge, mufuna batu 10 ana, ndoza mwela batu ngachiku mungaga. Musoro kuwanga mufuna enyonyi, eba 10 ao. Ebe bigambo mwala, yomu kuwa konekti kuwa kwa kweze songa, batu kwa yangambie. Alinga mobilizer momani. So, twala obudde nabagano bela ku internet nga mulabye abusegu nokolera ko olugambo. Use the internet wako kyokole kirimu amakulu. Enamba eyo ngenda kudda mungi some mpola. Eri +9 6 8 95 89 74 76. Enamba eyo bangambye obe kwatibwa mukulu gwaita kakama. Yomu kuba connectinga namwe. Connecting ku namba eyo customer ne passport number passport yo oba passport number yo jibangambi yene kye kira kye ngambe kye nirabide abangambe passport number customer nayo chimala baso okubanga baku registeringa mugure tiketi mwe kunganye mukomeo bine ebintu byakweke bakemba na kwerwanako muleme kwetulako wola byanga walu opportunity no mukisa fuba nyo opportunity yo jikozese. Ekuyiseewo otegeraganye bulungi nnyo. Use that opportunity osobola okubanga oyitawo muleme kwetuulako okubeera nga bikoko bizungu kubeera nga mulaajya n'abulaajyanyi beera ng'omuntu ogukola beera ku internet tusoma noonyereza ekisoboka kyonna to make sure ndi osobola ofuna omukisa ogudda oba ekitegedde. So mu connectinga n'oyo omukyala buli chance ejja gezesaamu olabe what you can do. Nze wasu Emmanuel.